Mwebale nyo, mwebale liyadolo kubanga tempozi mugoberera Uganda Lifestyle. Zesalina sifu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kakati, yina engeri jogendo kubanga tempozi okwatamu omwagalu wawo ayenda oba agenda maso n'okubanga akola obwenzi ng'okozeseza simu yo. Tekinoloji watu semunsi, bane abantu bakyekoya. Tekinoloji watu semunsi, kati osolo kubanga olondola omwagalu wawo wonna wali nga totawanya kubanga tempozi omutekako bambega ng'okozesa simu yo ng'omuli akuli wano. Osereza useza lomaya kati akola kino, kati ali wano, kati yakoze kino, kati yayogedde bwati, yasindise message bweti. Tekinoloji oyo, gwengenda okubanga tempozi nkuwa mu kaseera kano, osobola okumanya ensi wetuuse, n'abantu obunkenke we baliko mu kubanga tempozi baleka nga batuuse okubanga balondolwa abagalwa bwabwe abadde bakola ebintu by'obwenzi n'ebikolwa ebibi. Awo wetutuuse eggwanga we liri, abantu batandise dda okubanga batya nga gabanaye tufudde. Omuntu ananyura okumaza lwaki wuwidalikira nga toyenda ye lwaki oyenda kakati nno awo wetutuuse naye njagala kubanga sinakuwa tekinoloji eno engeri gyakolamu nebyakola byonna n'engeri gyegenda maso gyogenda okubanga omukozesa okubanga olina omuntu ogwagala okulondoola njagala kukutegeeza nakubanga ate empozi nkwajja banaffe aba trustin mobile cleaners bano bagenda kutegeka bakulongoseze waka baoze engoye bagolola balongosa compounds balongosa ennyumba zino atefunye mu nfufu madirisa nziji babikolera ddala bulungi nnyo bano bakola masomero bakola malwaliro kosambizi bene offices bakolera ddala omulimu ogwettendo kyonna kyoyagala okubanga okirininga kibasinga okubanga bamanya bakubire oba nkubira ku noti 783-594-79 omanye ebisingawo ku nteekateeka kosa tempozi ne bagenda maso n'okubanga bakola trustin mobile cleaners gwe mulimu gwe bakola kakati tekinoloji eno agenda kubakola ku smartphones oba kale iPhones kosa tempozi n'essimu endala eza Android agenda kubakola atya kyenjagala okubanga tempozi zinyongera okulambululira oba akola atya kakati gwe ayina essimu ya smartphone aina simu ya iPhone oba Android phone kino kyogenda okola oba kyojja okola mu biseera ebituufu wanabanga asodde okubanga wano tutandise okubanga tumukozesa okujja tekinoloji eno wabadde tekinoloji omulala akozesebwa naddala abadde tannajja nnyo mbaagalana ng'ali nnyo bitongole ebikesi ebitongole bikuuma ddembe kosa ate mpozi n'abo abalina ensonga ez'enjawulo ze bagenda mu maaso n'okubanga balondola n'ebyobufuzi abamu era tekinoloji eno abadde ayitibwa mini spy kosa tempozi ne flex spy ye tekinoloji abadde akozesebwa kakati wawaddewo n'omulala eyaleetebwa nga manyiddwa nga m spy kakati mu m spy mwe bajje ate ekika kya tekinoloji eno gwe baleese omujja agenda okubanga akozesebwa abafumbo kosa tempozi n'abalala balina ebirala by'okuketta gwe bagenda okozesa amanyiddwa nga x spy M-Spy abadde akozesa okubanga ate mpozi bazuula abaana ababuze ebintu ebibuze kosa n'okulondola ebintu ebimu naddala oluusi byabufuzi biki bayekera luki bwebityo n'ebirala bya security era bano nga bumanyi nti tekinoloji ate yakola tekinoloji ne bozesaamu kwe kuleeta ono wa X-Spy agenda okubanga akozesa ebintu ebyenjawulo naye nga akolera ku simu yo teweetaaga middleman teweetaaga just ekibeera app emu bweti ng'egenda okukolera buli kimu teweetaaga genda mu kampuni teweetaaga kuregisteringa just odownloadinga app n'oba nga otambula nayo nga gwe buli kyoyagala oba buli kyoyagala okumanya ku mwami wo oba buli kyoyagala okumanya ku mukyalawo okijja ku simu yo ha wano nno tabu yazze dda mbafumbo era ogenda kuwulira entalo n'okwawukana kakati akola atya wetutuuse gwalina smartphone iPhone oba Android phone waliwo app gy'ojja okubanga odawunloadinga app eno eyitibwa X-Spy app eno onaagenda maaso n'okubanga ogidawunloadinga nejja ku simu bajja kusalako akasente ak'okubanga odawunloadinga app eno ekyo kyetegekere era nga onaaba app eno ezze ku simu yo
ojja kuba bakujjako akasente buli mwezi akali wansi wa dola 10 na 15 kisinzira kyonabo yagala oba kisinzira ebisa ebinabiyimiridde dola 10 na 15 zaji wakatuwe mitwale 3 mukakaga ne mitwale nga 18 awo wezitambulira kakati wekinaba bwekityo sente ezo siza tujja kugenda mu banko zisasule sente ezo jja kuboyita ku mobile money wojjo kubanga ozisasula obazi wajjo kubanga bazisalirako kakati ekyo wekiggwa apo ewe namala okujja ku simu yo owawe mala okutonya ku simu yo pa ogenda kuteekamu ennamba ey'omuntu oyo gw'oyagala okulondoola oba ennamba ezo z'oyagala okulondoola nezo ziwekengera kakati katugeze oyina essimu yo otaddeko apu eyo oyina omuwala gwewekengera nti mutufu yandiba alina relationship n'omwami wange oba omwami gwewekengera nti yandiba alina relationship ne mukyala wange teekamu ennamba y'essimu ye njogera ku mukyala wo oba omwami wo omala oteekemu siriyo namba y'essimu gy'akozesa atoyinza obutamanya simu mukyala gy'akozesa oba mwami wo era omanya bumanya n'omanya kakati kanteekemu siriyo namba kakati omala obiteekamu bw'oti bepa ogwo gujja kuba guwedde apu yeetandika ogwayo etandika okukasukiranga amaloboozi agaba googeddwa omwami wo n'omuntu oyo gw'anaaba ayogedde naye oba omukyala wo n'omuntu oyo gw'anaaba ayogedde naye wano tewagenda kuba mirembe mu nsi nze mbabuulira era kasiteetuukaano bepa emirembe gigenda kugwa ku bantu ojja kuwira abantu nga baziyira nga tebakyassa olinga mirembe gimuweddeko nga kugamba n'ombuuza kiki akogaggwewo ng'ombuuza kiki nga takigamba naye nga lwa apu kutuuka ate ebintu bijja nga bwolaba whatsapp zituuse simala tiktok simanya biki byonna byemukozesa tekinologi nono yatuuse dda era mu bungereza mu bulaaya yatandise dda okuba nga akola kitegeeza nti akaseera kagenda kuba mpaawo ekaaga nga nawane ewaffe waali era ng'atuuse ng'era ziri apu wezatandikire nawano zijja kakati amaloboozi ago ganaamala okukasukirwa nga gwe totawanagamba nti ate nkebere essimu ye ate nkebere chatize kasita amalo kikola wano bijja direct nga byekasuka ku ssimu yo ng'oluyikula apu nga onaabikula whatsapp gw'otandika okuwulira audios n'otandika okuwulira okulaba videos na wali wekijja okuba otandika okuwulira amaloboozi assimu ze yakubye chati ze yakoze zonna zikweretere bwereetezi nga totawaanye kugenda mu ssimu totawaanye mu bega tutawaanye kukola ng'omulimu oguli ogu kugenda kwata ssimu teekamu apu teekamu ennamba ye teekamu siriyo namba ng'osirike ebisigadde byekole byokka kakati aye munansonyi okuseka naye kino ate kigenda kuba kikambwe apu eyo eri mu bulaaya yatandise dda okusattiza abantu bakyalina buweerero so nga ate kikwewunyisa nti mbazungu eyo obwenzi butono naye wekinaatuuka lwo mu afirika wano mu uganda yaffe gyemmanyi obulungi ennyo mbagambye abantu bagenda kogga abantu baziire abantu bafu bagwebeka emirembe omusange nga emirembe gyamuggwako mbuuza kiki apu nga yaleeta obuzibu newakubadde era waliwo abadde bakola obugulu kujjukujju ne babegabega amasimu g'abanne amaloboozi na biki ku smartphones naye nga tekiyina kugamba ngeri gye bakikolamu kubanga oluusi baadde bakozesa makampuni agaadde ga bakolera ng'olina genda mu kampuni n'oteekayo ennamba ne balyoka bakuwa ate ebiba bivuddeyo kakati wano kikola direct ku simu yo nga wonaateeka wano essimu n'ogenda ku google n'osaakinga ebintu ne byekola byokka nawali wekijja okubeera kujjawo ng'ennamba y'omwagala wo gy'otalina oba siriyo namba nga yekubuze ate ekintu ekizibu ennyo kakati apu eno bambi ate bagikozesa nnyo mu kubanga ate mpozi bazuula abazibe emisango bazuula abakozesa obubi amasimu okubanga babega abantu abaoluusi bakoze emisango n'ebintu ebira byadde bagenda basina okubanga bikoze naye kakati nembaga nabyo yakanga byatuuse dda actually bannabyabufuzi baadde bakikozesa nnyo nga bababega biki bye boogera dizi bekozesa babikozesa mbayeekera kale bibadde bisinga kukola eyo naye kakati bizze mu bantu bammwe abakyangakyanga ebintu byabwe babaladdiru zaabwe ez'omuntu wa bulijjo nga sizaakubba sizaaki wabula bwenzi kakati wano omwenzi wenna
kino okuwaga buwa buveeko baku bwenzi gwe manya nti ekijja kijja ate oyinza obutamanya ddi lwe kigenda kutuuka gwe nolowooza nti alina obudde tannatuuka tomanya ddi lwe atuuka anaagenda okulumanya nti no yatuuse nga baakukaba dda oba nga bakukwatakwata dda oba nga bakuteekamu ddazi apu kakati ogenda okugira booti ng'ebintu byayonooneka kati nkuwaga buwa vaku bwenzi tekinologi egyalaga ojja kutuuka ng'omuntu gwe gy'olaga buli wamu akulaba nga akulaba akutambuliza wano bw'ati nga buli wosala akulaba wodda wano akulaba ogenda bw'oti akulaba awo tekinologi walaga kakati okwewala ebiyinza okuddira n'okweteeka ku pressure n'okuzirika kite kati kite beera n'obulamu bwo obanaye obadde okyangakyanga bintu wasa ekyo kiveemu wo obadde tonnatuusa kwagala kireke ebeera n'omuntu womu oba tuubeera na muntu ebintu bitambule naye nga bwebityo bibiri abantu kati ni waliwo abeesunga obwesunzi bagamba ajaddi ajaddi waliwo abagamba bannange tageza n'atuuka kubanga mujja kuba mutuse abo nabo weebali kakati abantu emirundi ebikina asinziira asinga okusaba obasi katonda gw'anawulira naye ndabira ddala nga essaawa yonna alabika atuuka sigenda bagamba atuuka ddi sigenda bagamba atuukira wa wabula kye mba mumanya nti ajja oledde yafuluma dda baatandika dda omukozesa mu bulaaya kosa ate empozi ne ssemazinga ewalala kakati wano waludde obuli era mu bbanga lye sijja kukubuulira oba lya mwezi oba ebiri oba mwaka oba ebiri oba etaano nti agenda kuba wano ekyo naawe kikubeeremu kwegamba obeere ng'okimanyi naye gwe ky'omanya nti tekinologi eyo yatuuse dda era akozesebwa olwabo wedde batrakinga amasimu n'abamanya byoyogedde ne bakola biki ne bakulondoola kakati ate olowooza kino kye kitasoboka buli kimu kisoboka kale mweteeketeeke nze babiddeko bubizi bw'abadde abukola ndowooza kola akasembayo naye ate tewaali kakoze waali bivuddeko bufi abadde tabukola enywerera awo manya oli ku muzuuli oli ku kituufu kale mubeere bulungi nze salina sif naye nga mbajjukiza Trusting Mobile Cleaners kunoti musamunana satu anamwenda atanu munya bagenda kubanga tempo zibakulongoseza ewakaawo office esomero dwaliro kizimbe kosa tempo zine munju munda babikolera ddala kukolera garden nagirongosa akusawa compounds buli kimu bakikolera ddala bulungi nnyo esimu yeeyo tempo zibagezeeko bajja kuba kwere kisinga assalamu alaikum.